Mujjajja w'abeddira enjovu ye Kibaya Ebuziranjovu Bukoba mu Kyaggwe. Kibaya yazaala abaana bano: Kikomeko ne Naggujja. Ku Naggujja yazzaako Kikulekule, anti yazaala Kiyovu. Bwe yagenda ku bagezigezi bamuwa amagezi ekikulekule ekyo kireme kukulira wakaawe, wazira bakikamulira amatanga mangi bakisindikirize eyo mu nsiko gye kiba kifiira. Kikomeko ne Naggujja baagana ekirowoozo ky'omusawo. Kibaya kwe kusalawo nabo abagoba waka bagende ne muganda waabwe. Kikomeko ne mwannyina baakamira enjovu amata mangi nnyo mu kiwombo ne bamala gatambula batyo n'akayovu kaabwe. Omwami omu yabalonda n'ababudamya era teyakomaawo, Naggujja n'amufuula mukazi we. Ddaaki amata ge baali bawa akayovu gaabagwako era ne kafa. Baakabaaga ennyama yaako ne bagikalirira n'efuukamu omukalo. Kikomeko bwe yakula n'azaala omwana mulenzi n'amutuuma erinnya Mukalo, kajjukira omukalo guli. Ekyo nno kye kyaviirako omukulu w'ekika ky'enjovu okuyitibwanga Mukalo n'okutuusa ku ssaawa ya leero. Kikomeko yalangirira nti abaana n'abazzukulu ba Kibaya Ebuziranjovu temulyanga njovu, kubanga bwe muligirya muliba mulidde muganda wammwe. Kikomeko yasikirwa Mukalo era n'afuuka omukulu w'ekika eky'enjovu. Kabaka Kikulwe yali agenda okusaanyaawo ab'enjovu bonna olw'okuzaala Kabaka Kugulu Tebuukywereke eyali omukambwe ennyo, naye ekyabawonya okusaanawo kwe kwekweka mu b'effumbe abaali abanywanyi b'omukago. Kyova olaba ng'erinnya Nanteza mu ffumbe ne mu njovu gye liri. Ekirala, ab'enjovu n'ab'effumbe bandibanga edda beddiranga omuziro gumu nga kye kibalobera okufumbiriganwa, ntegeeza abo abatali balagajjavu. Akabbiro k'enjovu Nvubu. Omukulu w'ekika ye Mukalo. Obutaka buli Kambugu mu Busiro. Omubala gugamba nti nsimbi amasanga nakatajja. Batte mugamba tungulako emu, 2 ku kitooke, 3 ku lwayi. Emirimu gy'ekika ky'enjovu mu lubiri. Be balunzi b'ente eyitibwa Mugumba, omwavanga amata n'omuzigo, ebyayozanga n'okuziraga empanga z'abakabaka nga bafudde. Ssensalire Kaabambaala ye musumba wa Kabaka, alunda ente eyitibwa Mugumba azaala bagenyi. Ssempyangu yavuba enkejje emanyiddwanga Walulenzi eyalula abaana ba Kabaka. Mu biro eby'edda be baasamiriranga Lubaale Katonda ow'ebutonda mu Kyaggwe. Be bakuba engoma enyeenya mu lubiri era be bamu ku bakumazi ba Kabaka. Nakate ke kayovu akato ate akasajja kayitibwa Olukembo. Amasiga agali mu kika ky'enjovu: Kikomeko Eruubu mu Mawokota, Gulu Ebusaabala mu Kyaddondo, Kakembo Ebulingugwe kati alizira Nnumbu mu Kyaddondo, Ntambi Erubya mu Kyaddondo, Ssemakadde Empuku mu Kyaggwe, Ssentomere Zinga Bukunja mu Kyaggwe, Ssebanyiiga Ekyazi mu Kyaggwe, Ssemmambo Ssebuwuufu Ssewandagi Ebuligi mu Butambala.